ebyobulimi bye biwaniridde ebyenfuna by'eggwanga wabula kigambibwa nti tebisoosowazibwa kimala nga bayisembalirira eggwanga. Omwaka guno ebyobulimi n'obulunzi biweereddwa akasekamu n'obuwumbi 8 ku mbalirira y'obusaataano mu obubiri eyisiddwa olunaku lwaleero. Steven Kaddu Mukasa akulira ebyokunoonyereza mu kitongole kya gavumenti ekya yinsuwa ekiyitibwa Uganda Insurance Association anokodde ebyobulimi ng'ekintu eky'enkizi ekirina okulowoozebwako nga basengeka embalirira y'eggwanga. Nandirowoozezza nti ekigambo ky'okulima ensi yaffe omusingi gwayo guli ku agriculture gwa ku byobulimi n'obulunzi mpozi n'ebyenkulaakulana ya okutwalizaamu enguudo ne infrastructures endala nga tugambe amabibiro okulaba nga amasannyalaze geeyongera obungi n'amakolero geeyongera obungi n'ebyenfuna bikola ki byeyongera obungi. Ono alaze engeri ebyobulimi okusalibwako ensimbi gye kikosa ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo nga n'abayinsuwa mu batwalidde. Tugenda mu maaso ne tubalirira faamu zaabwe bwe tumala okubalirira faamu zaabwe ne tumanya ssente meka ze balina okusasula era ssente ezo ze tuwaayo mu ministry ya finance n'esobola kituyita okuriembasinga ssente ezo eri so yes kiyinza okugamba nti naye nga tekijja kukosa nnyo. Ono alaze engeri emirimu ekitongole kino gye kikola bwe giyamba mu gavumenti na lwaki basaanye nabo balowoozebweko ng'abayinsuwa nga bateekateeka keki y'eggwanga. Insurance kugamba ogenda okwesanga nga enkulaakulana eyinza obutakola ki obutagenda mu maaso oyinza okulaba nti emirimu emingi egya gavumenti gyekola ka tugambe ezimba enguudo amabibiro ge mulaba ago gonna tebayinza gazimba nga tegalina insurance. Banagamba nti bakyalwana ku nteekateeka zaabwe ez'okukakasa nti buli kampuni ekozesa abakozi mu ggwanga eteekateeka y'ensuwa eri buli mukozi wabula ebbula ly'emirimu n'okuyagayaga eri abantu mu Uganda kikyalemeseza enteekateeka eno okussibwa mu nkola. Ntitasobodde kuvaayo n'agamba nayeze ng'omukozi neetaaga okubeera n'insurance neetaaga okubeera n'ebikozesebwa ku mulimu olw'okuba nti yeetaaga omulimu ogwo yeetaaga okukola omulimu ogwo tatadde amukozesa ku nnimba okulaba ng'atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe n'okumuwa eddembe lye. Bwe tutuuseeko ewa munnabyanjigiriza ate nga musomesa ku University Isaac Tomusange agamba nti embalirira gwafuuka mukolo gwa buli mwaka era nti embalirira tekyalina makulu gonna. Ebiriwo essaawa zino tebirina nnyo makulu ebintu bitambula nga bwe byagala mpozi okugyako okutunuulira pulezidenti State House nti zibamutegete ssente biliyoni bwe tuliyoni bwe ziti ezigenda okukola ku State House ezinyamba Pulezidenti Museveni ne famire ye n'ababamuliraanye kikyoka ekiringa ekikulu naye ate nga nabeera mu balaba buli ssaawa bakomawo nga bagala supplementary so ze ndowoozaamu bino ebintu bya bajeti bitumalira maze ebiseera. Bajeti y'ebyenjigiriza ya buwumbi 6 bwokka Isaac Tomusange kyagamba nti tasobola wadde okwongera ettofaali ku byenjigiriza okugyako okusereba. Nti ddala omwana mu gavumenti eweereza ssente siringi 7 ku ttaamu y'omwana egenda okuyimirizaawo buli mwana owa pulayimale ajja n'olaba nti siringi 7 wate omwana bwagenda okulya ekyemisana essowaani ekula 13 so kiba kitegeeza mu nnaku 2 ssente gavumenti zebeeweereza ziba ziweddewo. Ebyokwerinda biweereddwa obutabalika 9 mu mbalirira wabula Tomusange agamba nti banene be bajja okuziganyulwamu kuba be baziyisiza abasirikale baalabwako mu bikolwa eby'okukozesa obubi emmundu nga nabo babanja ensimbi zaabwe. Ssente batadde kompetitivu obungi naye zikomeine mu banene ng'okufaanaganako n'ebyaffe ebyenjigiriza abantu ba wansi abasojja abasirikale bamukwatamu nga basibabalawuna emisala n'ekiro bakuuma abanene bafuna katono nnyo era ojja kulaba nakuluno n'omusala gwabwe tegwongezeddwa. Omukulembeze w'eggwanga olwaleero alaze nti waliwo essuubi ly'abannayuganda okubeera abayivu kuba ebitundu waakiri 70% bamanyi okusoma n'okuwandiika. Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukkulumu.